Soka yanga manti alianza kalanga na yanza simula bawo. Na wakubiri na ngamba nti aliamfira kongera nze ndaba mulabe. Na yatenti demu sikulimbo nchusiza nze na obula mumbu nyumira nyo for sure. You the one I've been waiting for. Nerelo njagala nkugambe sebo ebyange bibyo byonna chenkusaba bikwate bulungi dia to Nange kwagala inayo mulala kubulunji kufira konze Yesu bachimu Yesu bise tetuye chawa nibera nawe Yesha. Yeah.
kutiriza ze kumukwano kwa Yesu Bwe anjagala yerekereza yekuru naka Bwe anjagala teyafayo chalizalibwa munaku Bambi Bwe anjagala yechibaya chetata chali muchiraro Bwe anjagala teyafayo chali yambala tangira Bwe anjagala teyafayo chali chaibwa banji Nasibana surinjala Teyavuga kumotoka Teyasiba nyumba bambi Yayagala nsasulire banja Banji Oh Wanjagala tata Oh Wansasulire banja Sirina karuji kuna Sikalina mukama Sirina bisikiriza Sirina bisikiriza Kale tuogere Haiti Ezaba Amerika sisiri na babirie Batuogera kuzifiga Ezaba modo sisiri na neta Na yebe wanjagala Te wabuza tina soma chenka na wanze Mukama Kulina yokera antiba ito mwara Tumubuza yeke njini mukamu waki Kumubuza Mwamusati arese vitu Mwana wange toli tusuwaza tewali akwa dizebi tutubilie Mwana wange mbuta mwoguo kubili Ebi tubino tubilie kubango musaji arese ebi tutubilie So kebdi sabida Abango kusaba mkuwenga ni nyingi Na Tatia Iga la kwato musaji aboba wajyo kufu Wait. Ujuke wa achiruana Kata ataza kama kama nyobu luna Sika kuzanya kari mwekanisa kari mkerezia Ino kubela nga vyoko la vyago tukuku Atenga katondari sima No muangwa Chitangwe wange jemi kone imabiga Chitangwe gula kakugambu kujemi kone imabiga Ya watatu sili la mudikande vimo Ateno yosiku imbatenga amba Imbatenga ambu na ntukte wana Ilangwe magendo kwa senkoko Kitangi kuba kwa senkoko Kitangi mulaba atubere toru kino wafi Nenga riso mwangu kwa Ngamu gambi bigambo vino Matukuyo balemi nenda Wewe besti kudu soko feye Tumaroko wala kwa fuwa nagana Balemi mwunabi mafana Echiwa ula Babange mwenye ngaro nyingi nyo Echiwa ula chiechi Mkulu chichi Wale Nange nchilaba Yoli yali hape ya mutabaji wange Yali hati ya chukuka Wanga hati Odo wengu marongo wota Yeno chitawo ya diviva debelicho Yengo wengu machi manye Tine lechitivu achimudiza Kwela zenyo manya fema nange Abarela Awe batukewe bagoloko kawo Kitange tubatwale tubalagewe twalundi okutuuka eri abakulu okubalagana embuzi ze twalese mu mbuga kubanga twalundidde kumpi era weegombesa Mama, tu pouvais m'y croire dans la loi
tuchaliwa na kukwanjula kwa mwana mwana Lydia wamu na umami Dita Jime wano Kasangati Kubesi Jerod wano babira nita tansele mwamu mwani eno wakitu waka jasi wakasi checho jasi ok na wotambula sitambula ningo mgole tiri wano na ye ali very smart mananga achakade ya mgole yenyini gula be wali achakade na kakasa abantu nti yes dala olunaku lwe era dala ali mu kintu kati nyumye muko naye mukwano nga wanyiriridde olunaku ati olunaku lwange kati mba nina okunyirira ennyo nenjawukana ku balala era bwe balina kucakala obadde ng'obikolera rehearsal kiki nedda mbadde sikola rehearsal naye ndooza mbadde nesanyu mwami wange bwaze mbadde nina okusanyuka namulaga nti nsanyuse ngolaba American Hydro aze baby face obimuyita ebyo ye ndimuyita singa muyita sweetheart ok ati omuyita sweetheart ye naddamu atya honey okay onange byali bityo olunaku lwe mwasinkana olunaku olwo lwali olunaku lulungi nnyo musana gwayakankuba yatonya kiki mbeerakigwali musana lwali lwakuna lwali lwa weekend lwali lwaki yali weekend mpulira njagala obiwulira kyali nali ngenzeko mukafaakamo kusanyukamu ne musanga ate nga nali mulabyeko kati naŋŋamba ekigambo kigambo ki ngamba naye ng'ondabikira bulungi nange ne mugamba nti nkulabikira bulungi temukaa nawe olabika bulungi nangamba naye tusobola okubeera wamu ne mugamba ye nakkiriza kati munange nagenda okulaba ng'ebintu abitadde ddala mu prosesi ng'ayagala kukyala mu bakadde bange okay lyali bbanga ki emabega ebbanga eyo libadde bbanvu libadde bbanvu myaka mingi nno myaka giwerako kumi n'etaano 15 eh? Ng'onyiriridde omukolo yanziza ekooti bambi susi za bulijjo tubuulire wagijjawa siina dizayina ali awale nagenda mu kibuga awo obulira otya olunaku olwaleero bannange mpulira bulungi nti omutemwa guno nti ngumaliriza lwaki oguyise mutemwa ng'omusajja olina okweyanjula ew'omukyala ewaabeewo omukyala okukussaamu ekitiibwa okumanya nti kati omwana waabwe gw'omulina enyabo so kati gubadde mutemu eri gye ndi era mbadde nina okukola ennyo okulaba nga mutuukiriza batugambye oli maketiya enyabo totunda bintu ne batunda tulaya nti ateeko signing ekijja nekijja ddala kaakati bye ebigambo bye wakozesa okufuna omukyala Lydia mukyala Lydia ntudde naye nga tumanyiganye okuva emabega mu myaka egyewalako tuzze tukulangana paka kati nensazeyo okumwanjula omukyala ngambye mubadde mwenna ebbanga ddene era nga muyinayo ne ku baana naye nga mubadde temunaba kutuukiriza kintu kino ekyokwanjula kakati nze nkubuuza Lydia kati tabiwulira ki ekibadde wamakikulisizaawe kwetegereza mbadde nkyamwetegereza naye nga akyanene nga nze okusinga kubadde kwetegereza ngene obwo muzaala nga bwewetegereza ezimu like okuzimba okwetegeka oleme kuwanjula ng'oli muzigo ate omale omukolo ate bakubanje kale mbadde nina okumala okwetegeka okuzimba okufuna entambula bintu bibeera mu pulaani so kati kino kyekiddako then ekiddako embaga tukomekkereza mukanibwekubeera ngaowadde okyala wa Bukedde TV okuva omukolo wegutandikire pakati wano wegutuyise naye era munaye nga njagala okutegeeza nti olwaleero tulabe mwana muwala gwe bayita Lydia Namirembe nga yanjula mwana munne gwe bayita Jime Gita abantu bakyali mukulya mmere nga bwolaba decoration egenze bulungi nnyo ate era ne organization ebadde nnungi nnyo nga bwolaba aba pepsi babawadde tents
wamu no obutebe naye nomunange mukalowozo kaffe olunaku lwaleero kyendabye ku mukolo guno kyekintu kye bayita okuyita abantu b'osobola okitegeera bw'otunuulira amaka gano abantu balaba nti si bangi nnyo be bayise ku saidi y'omwami wamu ne ku saidi y'omukyala okiraba era ng'abantu buli omu alidde n'anywa nakuta okiraba ekintu ekyo wandibadde okirowoozaako ng'oyita abantu ku mukolo gw'okwanjula oba n'ogw'embaga n'oyita abantu b'osobola okiraba si kugamba nti olw'okuba nti n'obuli omu yakuwadde oba buli omu mukwano gwo gwe n'oyita buli muyolerero ne bajja n'obulwako newoobatuuza kolanga lidya omu n'egita yebakoze nti bayise abantu be basobola buli omu atudde nakkalira ate era buli omu alidde n'anywa akono kalowoozo kirowoozeko ng'oteeka omukolo togamba nti abantu beera obagobyeko naye ate era kibeera kiswaza okuyita abantu ate era n'otabagabula ze shalita namuseke mutaawe banafe abateekamu ssente be ba pepsi era obalabye kye bakoze ku mukolo gwa lidya babawadde tents omu n'obutebe era nga bebakola soda wa merida fruit merida pineapple merida orange ne mountain dew banafe aba nevia bebakola nevia anti dandruff nevia cream relaxer ne nevia herbal jelly beyune nnyo ku mukolo gw'embaga hajat nulo mfongo yalina gomesa eziri ku mulembe ate era dr salon yankolako emibiri kakati bwetwali tuyingira batutadde ka swit kano bakatuwadde ne ngamba oba banaye kaakulya oba si kaakulya kakati kirabika omukolo guwedde era nze sigenda kasaagisa ngenda kkalya banaŋŋambira eyo kuba obwedda kankwasa amaddu naye ŋŋenda kkalya abantu bateeka obukodyo mu bintu bwabalaba bateekako obufaananyi baliwo balekedde ka siiti nze kale ŋŋenda kkalya kawoma taba kubikere tv tulina omugole afulume naye nze mmaze wano nataka mira mpeera ku nkubire tusinkane sande ejja I'm going to go to the hospital.